erinnya lya Mukama waffe Kristo Yesu yeebazibwe. Abatuwulira mu kifo kino ekyekamwokya, abakendedda mu Morning Glory, nammwe abatufollowinga ku mikutu gya internet, tutwala omukisa guno okubala mu ssaako mu linnya lya Mukama waffe Kristo Yesu. Tubassaamu nnyo ekitiibwa era tugulumiza Katonda ku lw'obulamu bwammwe. Twebaza Mukama akyatusimbye wano mu New Revival Church ekamwokya okubanga tukyagenda ku makya ne tubaako essaala gye tusaba ku lw'ekitundu kyaffe ne ku lw'abantu bangi abalaba nga ebikolebwa mu kamwokya mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu bisobola okubaako gye bibatwala. Kama feesi yeebazibwe. Neebaza Mukama nti kamwokya wajongerangako ng'abantu bawuliranga ekifo ekyabayaga. Naye njagala okwebaza Mukama kisebo kati kamwokya ojongerako ne bategeera nti wavaayo ku basajja ab'obuvunaanyizibwa era aboogera ebigambo ebisobola n'okugasa eggwanga lyonna okutwaliza awamu. Yeebaza Mukama waffe. Katonda waffe mwesigwa, omanyi Bayibuli egamba nti Katonda w'abanafu wangi. Katonda abeera ku sayidi y'abaki? Ey'abanafu. Ate Katonda tawangula na namba nyingi kama yeebazibwe. Katonda ng'anaawangula teyeetaaga 15 z'abantu era ng'anaaliisa 15 teyeetaaga sepiki ya ddongolo ng'ejjudde ebyennyanja. Yeetaaga ebyennyanja 2 n'aliisa abantu 15. Yeetaaga abagenge 4 okukungulula ekyeya Benkadadi Omusiriya. Mukama yeebazibwe. Katonda yeetaaga abavubuka kamu okukeera mu Morning Glory mukamwokya okugoba emyoyo egyasiba kamwokya buli ku makya. Mukama yeebazibwe. Mwe abantu twebaka bwebasi ne tusuubuka ku makya ne tugenda ku mirimu, naye ffe abatera okusaba nga tufulumyeko ekiro ffe tulaba ekibeera mu ggwanga. Kama yeebaze. Osanga omuntu nga yeetisse sigiri ng'egenda emansuka omuliro naye nga talina k'atadde ku mutwe. Bwayetoloola omudaala gwo w'okolera ngaye tayambadde na mpale nannyini mudaala ali muki mutulo. Kale nno njagala okutegeeza, singa tewaliiwo ba watchman Katonda baataddewo okuuma ekibuga kino mu nsi ey'Omwoyo, wandibadde waddadde zengere kuba bano abantu b'e City bali baloga. Mukama yeebazibwe. Naye njagala okwebaza Mukama atuwadde ekisa ekibeera mukamwokya wangi. Ewali ebivumo otambulako n'obaako by'olage n'obagamba nange mugalokoze siro mukamwokya bagamba kamwokya you're from where kamwokya. Kozi Yesu sirika ya kamwokya ne sefa ya wa Yesu lyoke mbokye mu linnya lya Yesu. Muliro gwa Yesu gwokya bizibu. Kama yeebazibwe. Twebaza Mukama olw'essaala ezeepikibwapikibwa mu kitundu kino ebintu bitandise otereerekeka. Kaakati tujja kuwulikika
mulina lya Yesu. Jo twabadde no ne service eyabaana kama yebasibwe. Omanyi ffenna tuli baana. Bw'oba wazaala nawe oli mwana. Mu maaso ga Katonda ffenna tuli baki? Tuli baana. Naye se bwe waliwo abamu nga abamu babasindika ebbali. Bosiki si baana. Obwo bw'oyita obutali bwana. Gy'omusumba yatugambye nti ojja kudda. Katonda akwata olwo obwana obulekeddwawo. Wangi. Obwana obulekeddwawo n'abufuula ensonga. N'abufuula ne bukabaka. Mukama yeebazibwe. Katonda. Omanyi waliwo we obeerera mu nsi. Nga waliwo abantu abaasuulibwawo. Mu Bayibuli mulimu omusajja omuyita Yefuso. Ali mu kitabo ky'abalamuzi. Yefuso ye baamuzaala bbala kitaawe. Naye baganda ba Yefuso kubanga mnyabwe ye yali maka. Ne bagamba Yefuso. Bwe tuviire taata kaafudde genda tulina mugabo wa. Bayibuli egamba Yefuso n'asereegeta geto. N'asangayo obumufaanana bwe baagoba mu ngeri bw'etyo kubanga amazima babasaji mwepankapanka be basinga obungi mu nsi. Wangi. Era n'ekigambo pasita lindowooza munatunaatera okijja mu nsi. Kubanga ensi ejjudde baali bapasita. Bwe yakkirira mu geto n'asanganga bapasitadis be baagoba mu geto baali basinga n'eri gye bamugobye. Mukama yeebazibwe. Bwe yatuuka eyo naye kye yakola n'akuŋŋaanya obusajja obwo bwe baagoba obutalina makulu n'akola ejje. Ejje ery'obunaku. Ono mwana muki? Muboole. Oboolaboola abaana naye njagala okubuulira. Yesuswa wuno. Bwe yakola ekye n'abagamba nti nze ekye eryange ly'abo abatalina makulu be baagoba. Ha! Yefuso yali ng'essaalinga ekye. Ngeri ki empeere? Baganda be olunaku ne lukya ne babatabaala. Bwe baabatabaala ne bagamba ha bino ekye ekirungi engaddene tetujja sobola bbirwana tuyina mukulu waffe tuyina muganda waffe Yefuso baatugamba yakola ekye ddene mu geto eyo tugende tugendeyo tumuyita gyatulwanirire. Baagenda otuuka nga ssebo mu geto waliyo offisi nga baagiwunda naye ng'eri mu ki. Bwe baatuukayo bagenda olaba nga Yefuso atudde mu ntebe eya bbulaaka ennene. Ne bagamba ha ono nga takyamala gatwalika nga n'agasusukalira. Ne bamugamba kati omanyi Yefuso omanyi baatulumbye ate ensi yaffe bagenda gitwala kakati tukwaniriza ssebo ojja obeere kabaka waffe. Abaana kuba bagenda kukwako ebizibu bakunoonye bakugambe jangu obeere omusika famire ogizza engulu kubanga bitamusi. Jo Pasita Robinson yatugambye kitawaanyiza famiries n'ensi yonna okubanga ogiraba teekwamu butabanguko bujja. Mukama yeebazibwe. Wiiki eno tugenda kuba ku mwoyo gwaki? Gwa bujja.
Obugya buvudde mu famire ez'omusaayi n'omubiri bwagala kuyingira ne mu famire ey'omwoyo. Waji bwate mu famire ey'omwoyo abantu we batuukira okubanga nti gundi yafudde butwa yamuyiiridde wati yabadde yaakanya emmere awo mu conference. Conference eyewa conference babadde eyo mu conference eki talina muwaddo tetumanyi wabula twabadde twakava okuyemere ku missioni gyebadde yaakava ku kituuti amazzi ge baamuwadde ng'abuulira mu kuluseeri bwe mwabadde akaki akatuwa my god fire balokole mu luzungu ge tukupe ekintu ekyo naawe alina famire Kayini yatta muganda we ng'ekisa muganda we kumusingako levo kumusingako ki levo mu kifo ky'okusapootinga mutowe n'agamba nti bo bulaza wange okifiye my god egamba ti kanakanziraku bakansinga kati kano ke baazaala nga ndaba juziwa kambulira kati endi ebyo bye balimu abantu mukama yeebazibwe naye nze njagala okutegeeza nti ekikukoze ebyo bujja era situka weerwaneko ekika ekiriwo ab'obugya tekikula anti abagagga bonna mubatta ne mubamalawo nga mubawoga bwe baggwawo emutuula mu miitingi y'embaga y'omukulu w'ekika ne mugasuka ekikumi ebibiri ebina ow'omutwalo n'akigala naye miitingi ya mbaga ya mukulu waki wakika kakati ekyo ekiganzi sikyakyetaaga mukama yeebazi oba embaga y'omukulu w'ekika ebadde ekyo ate eyanzaayo kyamasabo gammwe sijja basaba yadde n'ekikumi mbasonyiye nafunye nga famire etalimu babujja mukama yeebazi Kayini n'ayonoona amaaso ge n'agamba gwe mukama asiimye gwe ok katulabe oba anaakuwonya mu kiso kyange okolayo akantu w'okolayo akantu n'olaba nga abantu basanyuse nnyo tegeera kyobaolaba yesu yali musajja nga ali sensitive yesu yakimanya nti aweereza naye aw'obugya baki bangi baabuuzanga n'ebibuuzo naye nga tebabuuza bibuuzo kumanya kufuna knowledge wabula nga babuuza ebibuuzo balabe yesu wa wasuulira obubonero bajereke baseke ng'ekibabuuzisa ebibuuzo bamutega akole ensobi kyokka gwolowooza bubuyakubuuza ekibuuzo akusizaamu ekitiibwa kuba oli mugezi nnyo omanyi ndi mugezi buli oma neebuuzaako abamu bakwebuuzaako bakukebera bakunoonyeza w'okolera ensobi wewa mukama yeebazi sikubakwagala sikubakulaba nti olina amagezi bakulaba nti oliko okwolesebwa nno banoonya engeri gye battamu okwolesebwa yesu bwe yamalanga okuweereza ekibiina ne kikomebwako ennyo
na ingira mutwaile na mutana au ogendo kuleto obugati ko mulungi mwakatua ngali mukisibo na ebwo okutemu mishimajala wili sata kusiba kwa kawo katike na kutemu mishimajala nivaleta mapapa nivaleta fene nakulawa bana ange tugenda kube choyo chobuja ukama yebasi pasa mwacha katua gato mwezi mulaba bade mukoba de mukusaba na kusiba tapa ku church hina afu akatua mukama yebasi otangandawo kai yotabe mukama yebasi omoyo gwachi gwabujja Genesis chapter 4 ujja kusoma wo wa man following olabe bano ba Luganda mama wawe yomu yata wawe yomu ne waliwo ekyoyo ekitayagaliza bantu buwanguzi na kuba balamu bakiyita obujja bakiyita eki kyava mu musota kama yebazi kyogola baze saagala musota ne bwe ngulota nzuluka kuyita fayi obujja bwali mu musota na yeye omusota ugezi gezi neguno onyenge lipe kuteka jebu ingi samwe chintu chako mubantu ila mwana tulekube ya successful mwekuga wabangana angi webanku banibansuro kufa mkuru hey, nambi chemuja kwe ya galila wano namwe mufe mu presence ya mukama kati biyeviche kwa watu kwa watu kwa vile kumuli muganda wa sika teyo nonyo umulala mulete ya kwe mukama yebazi nesto watu amba kwa katusini kama tuwa wajia sumeleke yu mkampala ila wela wani luwa luko lipi neba za mkama kuruwa mkuru wa mkatangoba zina isakara nizo banani wa dena sara na dogwa na ngakumi ya mkara mwini mchaleye mtulia mbuwa no kusoma kuno mchalo sikwe kuno kwe siti ni razamu kama omusaida te yango wa teko mtu walia yu lusizi ya sobe nini omusaida ya meliza nende melele nende rifirye nende yenyaja omugati guanta ya mwezi kumi filmu, tifu ni ingina wa neitama wanji neitani kuhu sumela ke Kampala na mbela wa mkuru wanji mkama yebazi nine chitu chenja kala chitu vemu abaloko che chitu wafanga kumundu elu njibyo minali ya hoze mbuna mungu ujikila kuhu hivi uka ujukila kwa vichi ewe tosora kumanyanti ya de mbaba kama nchora kwa wanebele jelini kati so ungegone wengi ugaba chimo nevangoha mukama kafine yu beba mutia mchalo
wanji beba kujja mukiragi naye gobe siyo bichimu birebangoba yes bakobi na yani ya kuleta kama yebazi mulokoli ebibi lwakiyo jukira batugambye wano muwanike emikono alaine enkovu ezitawonanga tekitawanika nerukabona ki tekutawanika ogaana owanika nowulira namusala kutima ki akajiri tetogamba yi kanate kajidde ki omwoyo mutukuvu agamba sebo jukira mukama yebazi ojjukira kubibi era abantu ababaddeko wano ku New Bible Church ne bagenda mu ngeri etali ya buvunaanyizibwa batwogerako bibi byokka abaana ba famire eyo abaana ba famire eyo wajakali abambadde ekitengi ekiteteri ekyekitengi wajakali akeriseresi walikali akambadde eyero wali akakatama mu busapatu bibi byokka oli anoonya yakabi kumwe kafulotira yininga naye ffe twakulemeza ekampala ekibuga kyali kiganyi ngoddayo kyalo mukama yeebazi jukira tiwayoddayo mu kyalo tetukugamba ogiroleeta akakeeka webakawo mu kyaki noonya mukama naye sebo tujja kusindikira ku muliro lumunafu mukama yeebazi obujja tugenda kukola tutya natandisa okwerwanako mbeera abantu olini waba nkoze ki nsooka kujjukira birungi byankoledde ojjagenda okulaba ssebo nga olidde akawunga ka munne emyaka munaana kawunga iye wali okalina olidde akawunga ka munne emyaka emeka munaana naye olwokubanga mufunyemu obutakaanyi kakati ogamba nakinkola oyo kyapiiri wange nakinkola kale musiridde siba gwe siba naye nkubuulira akawunga okaliridde emyaka munaana akamunu ng'akusuza mu ddiiro lye eyo byonna bijjukire naye ngaovaga yasimuusanga ne ddiiro gwoli oyagala kutuula butuuzi ndalyeko ku famiri nga maama ne taata bafunye obutakaanya engumi etokota baawukana mukama yeebazibwe mu kwawukana awo kati abaana gamba abaana oyinza olaba omwana ng'akutte taata olubutaabuyuza nkutanze nkulyawo nkulye nino bulijjo sebalya omugaati gwa gulubaani gataata yagulensi awo nengamba kikyekyo ekikwerabiza titaatawo gende kati sente zeekuttemu omulabe yamukuba ye yamusomesa okuva mu baby class paka mu P7 okuva mu baby class paka mu senior 4 taatawo yabadde akolaki kuba otunde senior 4 sente zimubuzi abasajja tebamanyi kuweerera kale ku kitafu alina nekatuwaddemmwe
Aya mwetele yoku mwanjo, ya Obugya mochi. Paka mochi. Na ye taina kufuna tele yoku mwanjo, tayana chakose. Baloko, tuetelezi. Na abatali baloko le, mungolo mwete tukua, tukambo Obugya, fire! Kale nze kubuya, sisobola kwera ni, hey, tata wange, mumanyi. Nkola aja, mumanyi. Era chana akola gambe, jongenda chikola na ingenda chikola ngo hafu. Era wamaliza hafu ye, nebo sito mgeni. Era gamba, nae chiko chumani chilesi. University, tewandike, university, mtsendi, na ye, obai, sikumala humani, na yeze, ya university, sikisora, ya kuwa ye nituwala alini, owide, tiye, kusasura neka, kamunga aga, mkuwa neka neka, ilasubu ya ambye, kila bayo, abasaji ya kate ya kena kuwelela. Ye. Mukaba ye wazi. Na yotu kukogela. Tukogela kusiru. Ali, awali, mugila kote. Teka ina chenga mbola. Wanguzi ama mtuwe ya mira na yechi Obugya Obugya kwa yungu baga amba mkulu wange uwai mtuwa uwa wakasente mtuunga ni mutawanya kukampa seyo mfimu kute kwa yunga abange bali tukayo nechumulila. Bale kola chi? Obugya. Obugya. Mwanyize kubanga sila afuseyo. Hali ya mugamba demu kuchanga matatu. Nomu pini. Mkama hebazi. Buchi, Obugya, uone mesa mno buhita, uwe wagendo kuya ama. Zekubulia, uwe mwa mkanisa, nga mkanisa mwuliba, mwena mkiumte Obugya, awana mnyumba mwuli mkweruma, tewaba mkula. Ivri ni waingi lako mdry, ye nabwe tano. Echita cha katonda chikukeko aweleze mani ngoli okoita wongo okoita omanya wala baba na basiri ala yenzi kati abade mumoyo nga abayo pamoyo toraisis abada kone kinze mkuluwa kia atushe yuka mkuluwa ugambo. Zijumbula wanafamu wongeli na weni sabina. Wenda wose mbila weni sabina. Na nyonge zeyo wosi. Njeme kuhulia. Mwizu wukumsa lafai. Mwoloke la kuni. Mwena aveyo geze nini. Pulite mwe linyari angi. Pulite mwe linyari afiyanse wangi. Mwenezo. Okile ininga. Okile ininga. E nini azihuli dadi. Ya kutake chiyabe chikono lindi. Saba fuhuz. Kuli nengo chita. Ote chitu chafe. Nacholo kende ya nini yali. Mwe ugeza yugeza wame nini. Ugeza ulaba sister yali ya saba. He.
tachazuku kwa kusaba. Hati ba mugamba kwa sabi niya kire ininga. Kakati na eka yeba ki. Ekanisi lewa teunekei chisa ya nyo kunyo mwena yizi na chingu. Bamu kuba poesa. Bamu kubachi. Poesa emisi mwenyano mbanu kusawa mkaga. Jani ya duka. Kumanga wali mwena yizi kumukaga imiride. Na yega hila. Bamu kuba poesa. Amu kuba poesa ni mutoa wa mudako. Mkama yebazi. Hiyo mwenalama anga, kumuna amaluti ni kubute. Nateno mwenyiriti. Nalioka ja, kifasha, kifasha na ingirao. Nasoka na usaba sama, na usaba sama, na usaba sama, na usaba sama, na usaba sama. Hiyo mwenyoka mwenyula wa. Ndali yerintu wanukwe madamu praise. Zingandi wali kunanga yange nkuwa njimba. Buamara na upanga buto. Nino kula milanga upanze ngoi uwe ya wada upanze. Nga tuli ya msinze na kuboli ya liga kula interior designing. Aina tibuli kukumukujimba. Na ya taina ya certificate ya keta. Asambo kutewe wa design. Na ya kumeze itambara na habijango. Tumori ya lejile umunji. Iye na ashura kubisuri. Obuchi. Obugya. Mwenguka mbanji achaa iwa. Ono mnuli na iwa chaji kastoba na obugya. Oyalika. He. Oyalika kubana turu nya. Turu nya. Turu nya. Kankongene na mpura. Ojano obugya u. Wanofira u. Ofezi hiyo. Wanuwaji ya wabugia. Ojano yogele, no yogele kupasta Robinson. No mkonde ya, oyu, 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 oyu. Buahiba ni mulogi. Nizeko wakonde tenze mfuwe jiziki. Nizeko wali kani, eneka nakasari ya kanalu. Nakatari ya msari ya muli. Ateku kawade jizike. Wanugenda mfila we jiziyo. Nagendo obulaba. Madamu Aisha atacha alamika ku. Eja yalika. Anjo uwa pango kutewe netumufuwa. Wadena gengongo pana katewe nima kufuwa. Puka mtima ni. Katuanda wanui vayro chacha akwaria. Pastor ya nobusumu. Bojia mwoyo uwa uja nani mampe mwakazi mwaka mwoni mwoni nani nga wata mw kata mwela mwwe kata nani nani nkakua mwe nkakua mwendo la magate akute mkate nga zaya kakika nga saone pio kumango jinte mwji mwujia nyuni baigo charge tuve mwujia. Higi la Love Center. Heti ekuzigila maso kwele. Elonu nakaba. Ha. Pribuke, pribuke, pribuke. Mwuri na atuse, atuse, atuse. Omoye wa mkaba. Uya mbebo kareba se. Tepimia kubayo. Omoye ya dugani wa mono deyo. Kale uyo ula. Oina yuwa sawali. Omoye. Tetujia kuvayo. Umanjiba ya kuvayo. Omoyo wa mkama. Ya tusitopi nze. Racha tusitopi nze. Aina chalenge demu kwe. Kama hivasi. Eroso uruneta wana amalarago. No ujabu. Kakati mwebale. Mwebale kuyimba. Kuzile kambala kishu wa ita music. Onohozi ya lodi nisuni. Mkubu kaa ima. Na ye katika kambala kishu wa ita chi. Music.
Nea sinyana zingila sumuru genda na tonatani. Walogo new revival church. Mtu mgamba kakati kwisawa hii mitumba kapela. Hele, hale sawa hii mitumba kapela. Elawa hii mweba tu. Zebege ili za sima hita kamoja. Amplifier ya feyizo sirila. Luwaji, kato wanda taya kala. Bam, tu vas aller dans le chat. Il y en a des chats qui vont vous familier avec Adam. Comme il y a des chats qui vont vous familier avec Adam. Il y a des familles qui vont vous familier avec vous. Il y a des familles qui vont vous familier avec vous. Oja kumumba kuraza omugambo yusisa kuogendo wasa. Da, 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 da. Ako mewonga ya mugulide apu, iPhone mpya. Olunaku wame mugambi, amugulide iPhone. Na ye, chile wikate, samu nyanyote bulonji. Kakati ora, ya kajia mwe mtu, mukara. Obuseke mwe, babu sara wengi, tachazara. Mwobaro, obusara ya mugulide, halia. Aja, mwana mkama yeba siwe, banange fiyansa wange ya mkolede botiki, kumwa, kukasa rangi. Ne, chile nzi chisiru. Sifu siru, wefu siru, uobudia. Kama yeba siru. Elogi ya isa nukugamba. Okuyo wali mboto kanga tunu nyabana kumuwa saa. Mute kama yi nusu, kukwe hotel business. Bujia. Obugya. Tukulida msete ya mungu. Bunaso mungulide motoka. Obugya uja bunaso motoka kubanga ya mungu mkotishi. Tupa fala. Tosi wala nawe. Ounzi. Kira nikakwe wegula kumusati. Wegula. Obugya. Wegula. Ugendo ugula. Guwaba dewa gamba nchi. Wegula. Ngare seyo nechipyo. Kama hiyo. Abantu baine ki obugya era wegendereze abantu balimu okujja ku Katonda kye yakugamba nga baleeta obugya bwabwe kama yebasibwe Katonda kye yayogera naawe ku ntandikwa abantu ne banaaleeta obugya esigala maaso gaani Goye ya chogera. Tajia kulika. Ila tajia kwa hulia. Hallelujah. So wikeno tukenga kuwanga kupa moyo guachi. Gwa hujia. Moyo gwa hujia kugwa wangu family. Kugwa wangu kanisa. Kugwa wangu mirimu. Tusoburo mutangula mchi. Mchisa. Nekatono. Abele wangu. Nafe. Kama yeba zibwe. So, tuwe teleze mu, webanga, bagi ngoku upe kofila ya ngengo genda kunyika. Sikia kuya mbele, nja kusiva kukula duwesho. Vanga wama waliwe ya njize. Atenga ya limu chiyungu. Ya limu chiyungu ya uweze toke. Sikia ya matoki. Ya mchini. Bali ya gamanti.
Gozanya na bwana, grace, gozanya na bwana.
tebaku ina agoti buzimu nagati anji hili ya niakufuge kwa mumoto kai unaona unga na aludeta walelo watu de maso na hivu uvoza ya nila walinga we furunga furunga ama tebaga la chi levo kaili niyalaba levo mutowe ya genzeko na ya guru levo yaji ya guru eguru kubanga ikone damu gwe katoka angi uwe tu ina wakuru wa feyo ngoduka yo bana wakuka pasta kebasa kebasa yule ya wangu vile juza papa papa abalokole bucha nina mucha ila na wakuka hama mpeko Obadi kwa mwamu sumai ni namo spray ya tayo. Nyanzike yo spray ya tayo na antika mkati ya mtu mkufu gemu. Kwa mkufu gemu. Haya tiba cha jiroka. Yange tiba genda jiroka. Tiena. Azaki ya mufera. Yunga gweda. Mufera. Patu mpe mwele. Mutabani uwa mkuru waka chindawa atani sotula unja mfachi ziyo paka unega taku Yesu wangi mkama hiyo aziwe kati umuja juhu bantu kukilo bafamu uyaso ulo kula bango unjilika na akuno unja na akuno unja na alabanga taina waku kujereka na azura ya kanku kati ya kami naga taina msaidi na elo neno laba pita ujaya abujereka au wakulaji watu ukira ngagurote kira nto ukujia wajimu ina kutu ukira kile geze wala unangichi ne unu onyesa uwe mungereka ni wawakula mungu kamufuna wa wano Uvuga kagari. Bogoba, akagari bogamba, kata kagari kakoe. Kagari. Noda kubigiri. Njio kambu za higiri. Nega tonzikari. Ha, kachara rusi. Kakati, buonaka kubantu. Nega tondogina mbufa komononi. Kama niba ziku. Buonaka kusembe na wenda gamba. Ara. Ne. Muzara wikirina kuzi ainachi asura buwamando chisura toge na kunda mumula wako kweli indali kwe toge na kunda mumula wako etu etu nyeyujiba jikurungi etu kuna fuye oveyo mumoyo amanda asuku kukusa ngomulida uri zina mjinga wikula lutino baba kataji uchake nukula mangukula uru Ne musabire dakika asatu na avali. Hei. Dakika asatu na ajoka wapa chichi. Waliwe ya mwala mwama. Yaliyalu leti. Aba huliza kati na atangi kusama. Kwa hile kakati kwa. Ninoku netora izinga. Ate mwanyeti izesa. Njavaloko le fena tuchimanyi. Fena awo. Tuchimanyi awo mwoyoti. Umumfa sabanga asiva. Aval ainade kujia kwenye kwa ilipe na kwa kula chini ata chimanyi mubarukole elo ya kula manada manenyi kwa kuka kwenye kaka sime na kusa haya tenga duka baka kumakuwa kumeka kaka kaka sime wao kuna ili tenga sime kwa wana kwa ana neka bango biungunga Yesu ngakatiunda mafuta kano nyengeli jenga iwa orina kuni tora izinga Nova mu faith erengera ebinene n'odda wansi. Hallelujah. So togwa mumai sigala ng'omuvinga on katonda wa faith agenda kusikukola ebyekisa. Mukama bampeera omukisa leero tubadde tuwekolamu orientation naffe bannakyoto
okutandika ne kumacha agencha ye esara egenda kwa sawe mu kitundu wanji tujja tandika na kwa 11 n'ekitu nga tuvuga paka kusawa 12 n'ekitu tutabukira moyo gwaki gwa bujja wiki wena kwerako tugugate kone serious play ngera ngo gucyanga gucya pa kugenza tukwe basamo kama urwa machago urwa lero kwe basoro abantu abagenda ku bibimu nkwe basa urubura ngo tuwate sabyo tuseke kisacho robo kono guo muri tugenda kolo nako urwa lero linya yo yeyoge rukuru misibwa abayino obujja eno ye wiki ya buyo kulokoka muri linya ya Yesu nafa abadde bakyalina mukali kali nga tujjukira ebibi bye baatukola nga tetubisangula ngayo mitima gyaffe mukama kati mpisa ekisa ekitujjukiza ebirungi byokka bye baatukola mu linnya lya Yesu weebale mukama kuba omaze okikola mu linnya lya Yesu tusabye amiina ekisa kya mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu okw'Omwoyo Omutukuvu ebire naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo amiina era amiina.